Yes, ke PROJOURN media ate ye omukubi wine essanyu limuta oluvanyuma ate olw'omukuumi we oba muyite gateman owewakawe wali emagere ate nga Bambi y'omu ku bamulongoseza ne compound kyaddaaki asobodde okubanga atikkirwa wali ku Kampala International University era nga ssanyu jereere wali mu maka g'omukulu Bobi wine bwe yavuddeyo n'agamba nti omukulu ono amanyiddwa nga Higenyi Sherif security guard obudde obw'ekiro ate emisana abeera oba gardener abantu abatereza compound ate ku weekend Bambi n'abeera student nagamba olunaku olwaleero agraduate nze okuva ali Kampala International University era n'amwebaza n'amugamba nti webale to making a proud era webale kubanga oinspiring abantu bangi nga bw'okiwulira nagamba mukama akwongere okubeera omukozi ow'amaanyi akwongere empisa era addemu essaala zonna ate mutu zoba osaba namugamba congratulations again ye mukulu Bobi Wine era nga tugamba oli ku mukutu ogwa PROJOURN media omupya subscribing atweyongereyo.